baganda bange abali Uganda. Sijja kugamba nti Musiraamu, sijja kugamba nti Mulokole, e Uganda we muli, e Uganda. E Uganda je muli. Muli mu mulembe nga omulembe guli nga abaana ba Isirayiri bali e Egypt. Abantu abali e Uganda wano, abanda banga muli Uganda. Mbadde njagala mutwalo okulamusa kwange kuno. Mbalamusizza nnyo mwenna abali e Uganda. Nga bweri engombo mbagamba mwekonere kaimoji. Bw'oba oli Uganda, kona kaimoji, wandika wakagambo 256 n'akagambo. Wandika 256, soko okone kaimoji, wandika akagambo 256, okagobereze n'akagambo akalala nti Kyagulanyi is my president. Bw'oba oli Uganda, nkusaba ekintu kimu, nkusaba ebintu bisatu. Kona kaimoji, wandika akagambo, wandika 256, then ogobereze Kyagulanyi is my president. Nchiddamu, bw'oba oli Uganda, wandika 256, amahash nkulengedde, wekonere kaimoji, wandika n'akagambo Kyagulanyi is my president. Kubanga mu abantu abali Uganda bannange. Sijja bagamba nti muli mu jahannam, sijja bagamba nti muli mu hell. Ejwe muli is more than hell. Sura nabu Kenya, sala nabu Kenya, kaimoji, wandika Kyagulanyi is my president. Nenjagala okubakakasa mu abantu abali Uganda. Bw'oba oli Musiraamu, bw'oba oli Musiraamu, kino njagala mukizeeyo. Nabagambye eggulu abasiraamu twonoona nnyo. Abasiraamu twonoona nnyo, abaana bawala abasiraamu mutambula bwereere. Abaana bawala abasiraamu mutambula n'enjala zino ziringanga ez'abagundi, mutandise ez'enjala. Abaana bawala abasiraamu temukyasaala, abaana bawala amasiraamu temukyasaala. Nammwe mwenna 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 mwambala ebiwaani. Abaana bawala abasiraamu muddeeyo mwenna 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 abasiraamu abali e Uganda. Mulabe Allah, Allah munyivu. Okuleeta ebintu bino byonna byonna Allah munyivu. Bwe tunaddayo ne tutegeera Allah lwaki abadde munyivu, then tugenda ku finding out. Bannyinaze abawala munyiiza nnyo Allah, mutambula bwereere. Nze kino njagala kukibagamba. Mwambala ebiwaani. Nimugenda mu nsonga zammwe, nimugaana okugenda munaaba ennaabeeri. Nimwewujja ebiwojjolo, nimugaana okunaaba jjanabba. Mwenda nnyo. Naye ekyo katusooke tukireka awo, saagala kubuleminga nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mbalamusizza. Olwaleero neegenda kubeera open roof, naye nnyinza okuba n'abagenyi nga basatu. Tuyinza okufuna ku muganda waffe mindset, ayinza okujja wano n'atubuuzaako. Muganda waffe mindset bw'oba onnengera, beera ready, ngenda kukuyita. Then ngenda kuteekawo awo ennamba buli omu. Ate njagalamu abali e Uganda mukube, kubanga video eno njagala mugisharinge, mugyongereyo, mugisharingire ddala ddala ddala. Kubanga mugenda kuwulira ebigambo bingi. Naye bannange njagala mbakakasemu abali e Uganda. Allah nga bw'agamba mu Qur'an nti Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah ye musaasizo w'ekisa ekingi. Bukyanga ensi eno ebaawo kwali kubaddeko abasajja abakambwe n'okusinga oyo Museveni oyo eyembizza eyo. Nkumanyi ojja oyinkya, ojja enkya. Nkimanyi ebigambo by'ogenda okwogera. Byonna byonna listi baagimpadde, yonna yonna ebigambo by'ogenda okwogera. Era nkimanyi ogenda kwogera ebigambo by'ogenda okwogera Museveni mu listi yo. Oyagala kusiba Basiraamu, oyagala kusiba National Unity Platform, oyagala kusiba Gathering. Wamukitegeera? So ekyo kye njagadde okubategeeza. Kakati nga tukyali awo, nga nsooka okubabuuzaako mwenna, mujeebaleko gyonna gye mutuusaako engalo.
ebintu byonna bye mukola bibadde birungi nnyo. Ebintu byonna bye mukola muli mwagala mukola bulungi nnyo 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 nnyo. Era mwebale okubeera nga mwebeereddemu. Ku video kuno njagalako buli muntu yenna yenna amanyi nti muntu wa National Unity Platform ku video kuno nkwagalako. Muninde ko katono. Muninde ko katono temuvaako temuvaako nkyanoonya bagenyi bange wano. Nkyanoonya bagenyi bange wano. Mindset nga sikulaba. Yes, nkulengedde. Ya, nkulengedde mindset, nkulengedde. Kakati, nga sinaba kuleta mindset wano. Kansoke mpisewo security alert. Banange nga batu wabagambye nti Museveni okasuka zibomu zino. Waliwo ensonga lwaki ekintu kino akikola. Ekisooka, okusooka. Muganda wange Patonga bwe yabadde abasomesa eggulo. N'abagamba nti Museveni yatandikirawo bwe yayingira mu Uganda bw'ati. Yasookera Nyamitanga. Museveni bwe yayingira e Uganda mu 79. Ndowooza ffe twali bwana nga tetutegeera na kutegeera. Olwo lutalo sirumanyi na kulumanya. Mumanyi omugga omulamba, omugga gwe bayita Ruizi, n'atta abantu. Omugane guru amazi negatuko kufuka aga brown. Kakati Museveni okole ekintu kino. There is a reason lwaki akikola. Twabagambye mwenna mwetegereze. Lwaki akola ekintu kino. Muwulidde Kahinda otafire. Baagala kuggalawo masomero agasomero abagasomesa Quran. Amasomero gonna agasomesa Qur'an kati mwe bamubajje muddeemu mwe abawe kibuli mwe muddeewo bannanga basiraamu be Uganda muyina okuvaayo. Baagala kuggalawo masomero gasomesa Qur'an. Kubanga mulabye buli kimu kyonna kyonna ekikolebwa Uganda wano battaka jenzi ne bakwata abaana abasiraamu. Bakwata abasiraamu ate bakwata n'Abaganda. Wano batta biriga ne bakwata abasiraamu. Wano batta kirumira ne bakwata abasiraamu. Wano bakuba muwala wa gundi wa Katumba bakwata abaana abasiraamu. Abaana abato. Wamukitegeera. So okubeera omusiraamu ng'oli Muganda. Kubanga Museveni bw'okeera ku makya n'otugamba ADF. ADF e-operating ira Congo. Ate Museveni wano wagamba wagende Somalia n'okuba Ali Shababu. Yo ADF mama, lwaki tosobola jikuba n'ojimalayo? Lwaki ADF sales zayo? Lwaki ziri leero baliludda wa leero ne bakukola ebintu ebyo byonna byonna ne batta Kajenzi, ne batta Kirumira, ne batta Sekabasi, ne batta ani? Ate mwe bannayuganda kye mbaagala, njagala muzibula amaaso gammwe. Museveni ye ADF mulaba aba basajja bajja atyabo. Abasajja aba ba Museveni abambala ebyambalo ebya black aba baagenda ne batta mando. Abatta zebura mando. Mwabalaba abasajja abo be batta abiriga, be batta Kaweesa, be batta Kajenzi, be basajja abo batambula nabo. Leero be baagenze ne batta Seeka. Mwawulidde mwenna. Mwawulidde mwenna omutamani wa Seeka ng'ayogera. Ng'abagamba omusajja baamusoose ne bamusiba empingo ne bamukuba. Kakati njagala kubabuuza mbadde mbabuuza mwenna. Bw'okwata omuntu yenna bw'okwata suspect. Lwaki omutta? Kati Museveni, why are you killing the evidence? Bye bino Mathias Mpuuga byensuubira bw'oba obuuza Museveni. Pia mbamu vuza Museveni, why is he killing the evidence?
That one demonstrates nti Museveni abasajja baba jati we bakola ki. So, bannayuganda bannange, this mission is very low. Mission eno mpanvu. Atitegenda koma kati. Ne mwebale nnyo mwenna mwenna. Mwebale nnyo mwenna mwenna. Bwoba wakusindise ku Twitter, America yaganye okubayinga ekintu kino. Bungereza, ne wankubadde ambasada yabaddeyo. Nene Bungereza yaganye kibayinga. Because mwenna mwenna mulumbi abantu bano muki. Mulumbi abantu bano ku Twitter ne mbabu tegeza. Imagine omusajja Seeko mulamba. Seeko bakugamba abadde wallahi taina wadde. Abadde aina bakazi be wema kindye n'oyo w'ensangi. Abadde taina tabu omusajja nga taina na muntu gwavuma. Ne wallahi bamukubya amasasi abasiraamu be Uganda mwenna mwenna muzinze mikono bwe muti. Bannanga basiraamu waddawa. Abasiraamu waddawa be twali tumanyi bali abasiraamu abamaanyi. Mwenna mubasibaye Seeko kiti mwenna muzinze muti. Kati bwe munaakeera enkya nga mugamba. Bannange obusiraamu ng'oli imaamu e Uganda bukukakatako okubeera ng'oprotectinga bakwano bo. Ng'oprotectinga eddiini yo. E Uganda bw'oba omanyi nti wakutoola shahada. Obusiraamu bukakatako kukola ki. There is no need okubeera mu nsi efaanagana bw'etyo. Ensi ekeera ku makya n'ethreateninga okuggalawo Quran school. Okitegeera. So njagala okubagamba nti Museveni gotta abantu. Leka kutulimba limba mbunno ADF yetta abantu. Kino ekidongo kyo kyewakera ku makya n'odongo waza kino kyenanga. It's not our business. Naye abasajja babajja ati be bakola ki? Be batta abantu. Okitegeera. Abasajja babajja ati be batta abantu. Abasajja babajja ati be batta abasiraamu. Okitegeera. Kakati wano njagala bannange muntagingire mwannyinaze Nusfa. Mfunyeeko amannya asatu. Nusfa. Komando waffe Nusfa. Muhammad Nsubuga. Ne muganda wange yeekolera. Amannya gammwe gali ku CMI. Nusfa. Muhammad Nsubuga ne muganda wange yeekolera akola zirayivu. Bwe mukeera ku makya ne muwulira nti babakutte. Abasajja bano nammwe babanoonya. Oba mukiwulira. Nusfa, tighten up your security. Muganda wange Muhammad, tighten up your security. Muganda wange yeekolera, tighten up your security. Okitegeera. Tighten up your security. Muganda mwanyina ze Nusfa, tighten up your security. Muganda wange Nsubuga Muhammad, tighten up your security. Awo maze, awo mvudde wawo. Kakati tugenze ku kirala. Tugenze ku kya abantu abakwatibwa. Tugende ku bantu abakwatibwa. Bannange kino mukijjeemu nti nno simanya nti simanya basiraamu nti simanya baki mukijjeemu. Fenna tuyina okubeera fenna we have to gather together. Nebaza nnyo bandiganda bange abavuddeyo mwenna ne mubaako ebintu bye mwogera. Ne bwe mubanga otoli musiraamu ne bw'obanga oli muki ne bw'obanga oli muki ne bw'obanga oli muki. Muganda wange nkulamusizza. Kale sebo gende wawulikika. Volume era bakugambye volume. Wanji? Kanse cloud speaker. Awo nkuwulira kati. Hello? Awo nkuwulira kati bulungi. Earbuds. Kati jebali webali emirimu gyonna n'abawuliriza mbaniriza akawungeezi ka leero esebo kye bakola kye kisinga
chetuba saba kutambuza bubaka linda ko wano banange please don't follow into a trap yabo simanya bajaja ichuli simanya bani please temu following baga bino baleta bi diversion kubanga bala bamuli kumulamwa mukube ekintu kya mu 7 kino temu followinga into diversion za jaja ichuli zani temu followinga into that trap gena maso muganda wangu dabawuliza mbalamusiza era webala okuyisawo obubaka obwo mbadde bwengendo sokerako kewabayo omuntu yenna bagambe ebiseera ebisinga sitaani talokoka bajjo nebwaneekaabya obuzigo obw'ekirogo ng'ate bwamala abeera alira kuyiza ekiseerense kyagulanya ebinyeebwa temumuwuliriza taamala emirundi ne mutabani we temubawa bubaka temubawa makulu kati nga tuse ku kya ADF kojja ensonga eyo njagala abali kuno obubaka babutuuse eyo eri abakozi bannakyemalira ba agent be kyensaba abawuliriza nti ennanga temumuwa naye budde kuba ennanga is a no one ennanga basobola omujja mu kifo ekyo n'abanga Emiliani Kayima oba n'abakooba Kayima gyali anywa bunyumwenge gwe na sigala kati enanga temudda namu tewabayaddayo n'okuwa enanga ku kwa buli byasoma bali entalahamwe babosi be beba mimuwandiikira enanga naye ali mu buwambe enanga ali mu banyigirizibwa naye olw'okuba alina okunoonya amata g'abaana so abantu temudda namu tulina kutunuulira wali awakulu nti ani avuga ekintu kino enanga kyakola wa police na PR department ezo zi joint task forces abwe za security bali na PR department bali na ba director kati ebyo enanga byasoma ye aliwo bubezi nga kifananyi bamuwa bubu script ne bamugamba soma ki kati oyo temudda mumuwa makulu tu concentrating nga luli gwe nabangule amajega pago mupanga cyber army kwa bino ebintu byonna mu 7 byataddewo be implicating abigezaako okusawa ekifaananyi ku international scene asobola okufuna sente n'okugezaako okuseketerera his excellence kyagulanyi kw'ebintu kino nakiba bubuza luli nti why all of the sudden ebintu bino naddala ebya bomu byajja mu November mu week mwe twali tulina okuba nga social media yonna tukonsentratinze ku baana ku bannayuganda abattibwa nga battibwa abatujju ba Museveni era kyensaba abawuliriza mpulira bubi nnyo omuntu yenna munnayuganda ng'ayogera n'agamba abakuumaddembe basse Sheikh Abasi Kirevu abo si bakuumaddembe abo baterroristi be batujju omukuumaddembe attaatya Sheikh omukuumaddembe attaatya Zebra Mando ne komanda yeyita commander in chief fake general Museveni nenadda ku TV n'agamba abavubuka abange naye nja kukolagana ne mukyala Zebra ne mutabani we obulamu tebugula sente kati twebuuza mukyala Zebra ne mutabani wa Zebra Junior Museveni yabakolera ki kakati muganda wange njagala ogategate ekintu kya Zebra n'ekya Seeka icha Zebra ne Seeka kugamba otulagire ddala nti otulage osomese bana Uganda Museveni bino byaliwo byaleeta n'alimba limbambu ADF era otubuulire ya kulira koje wabadde wa ankonerako naye mukisa ekintu kya Zebra ne Sheikh Abasi kino bana Uganda kibalina okutunuulira bano be bayita abakuumaddembe naddala ababambala ebya black mwaba balaba mu campaign trail yonna nga be batambulira ku his excellence buli wadda beebisse feesi bambadde nga bakulemberwa oyo omukulu mwesigwa kwe bayita bafandi naye zaabwe sibayita bafandi kuba bayaaye they are bandits kuba kati ekyo kya Zebra eyo unity ya joint terrorism task force eyo jati abambala ebya black beba number one batujju nga bo baliwo ka unit bakateekawo kuzikiza
buli omu gwe bekenenya ate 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 muganda wange yo joint terrorism task force yo jolaba 95% siba na Uganda siba na Uganda bo baliwo they are mercenaries oba yabajja Central African Republic alabike yo je yabajjanga bwempulira kubana yali na yemirandira ne kati echo nga tukigenzeke kya zebra ne shake kino njagala abantu bakitunulire mu mbeera bweti zebra his excellence Kyagulanyi kiri ku record bwe muddayo ne muka video baka plays zebra bali ne emirimu gye baamutuma akunganya abakubi b'ebikonde era wanonja kuyisaawo security alert nti buli mukubi wa bikonde ng'omanyi wali bade wa zebra nga ba Vegas be bakwata ndoza baamulemaza n'omulemaza bakochi mudde yali ne his excellence ne bamusibira naye ekalangala mutekinge kava kwa omulimu gwe bali bawadde zebra yali alya mu lulime na wazise nenga mwana wa ghetto webo ayise nga tayinza kuva mu his excellence Kyagulanyi omuko wa ghetto munne gwala byato bye nga bali baamuwa task akunganye abavubuka bonna ab'ebikonde batuuse ku kampu ya Kyagulanyi obuzibu bajje basewa akajagalalo mu process eyo ba aminge his excellence Kyagulanyi na ye yeah you can have it yeah I'm on the phone. So kati ekyaliwo mu mbeera eyo okyulira Debra n'alabanga tayinza kuva mu muvubuka munne gwalabye nga batoba bonna nga bw'omanyi embeera y'ekivubuka muyinza okuba ti mulina we mutakkaanya ne n'ogamba awo nokyali wange okitegeera nga bw'onoobeera awo n'ogamba kojja ono musiraamu munnange wadde ebiri biki naye njja mutereza n'awa intel his excellence Kyagulanyi mission gye baamutuma ne muleme okukola era Museveni ng'akozesa akakabinja kakaaba tujju akajaji n'akatuma ne kamumaliriza nga kye baali baagala zebra kutta bujulizi kwagana akabinja ekiriwo omulimu gwako is to assassinate kwanze njja kuchallenginga Museveni ne banna abamukolera abo bayita ab'ebyokwerinda intelligence team ye aba abayaye nze besibulaba nti bali mu kulya bulimbizi na kunywa myenge Uganda tebalina mulimu gwe bakola nja bachallenginga nti omuntu mumukutte kati nga Sheikh Abbas ddala bw'abanga waliwo nga temuli mu comedy nga mustaginze ebintu byammwe mwagala okubisaawo ku basiraamu always mukozesa basiraamu lwaki mumutta nze mbuuza Museveni bwaba bagambanga abantu ababuyabuya abalaba nti Museveni amanyi nnyo eby'emmundu ne intelligence wano mu nsi zino ezaakula United Kingdom Orde Ireland America bwe mubeera mu overpoweringa omuntu ng'ali unarmed ne bwaba yeesudde eddalu waliwo ze tuyita teaser guns kabaka pistol naye nga kakuba masannyalaze n'obeera kwegamba n'obeera disabled ne bakukaba okitegeera kati tubuuza omuntu ali kumpinga olwedde mu overpoweringze ng'omwana we bw'ayogedde lwaki mumukuba amasasi ate okusooka media company zammwe ne zifulumya nti abazigu be baamuse nga mwagala okusalawo nti batemu be baamuse ne mugenda okulaba ng'ate waliwo media company ezabasooseeyo mutabani we nga yabaabizza dda nti baamukutte bagidde mu drone nga bameka ne bamugira ne bamuse ebweru ali ku mpingu taata n'agamba talina muzibu ne bamukuba amasasi sokotekewo akati awo njagala okuwoninga Kanale Mugume Kanale Mugume mumumanyi mwenna Kanale Mugume akolera NBS Kanale Mugume ku bomu ezali ku CPS ezali ku wandise nga bwe ndi omuzadde mpayo ka second katono nzizeeyo omutabani ono wansi kati kale nzirira bobo maze nzirira ngo maze njagala okuwoninga Kanale Mugume nkimanyi oli wa ISO you are a trained soldier naye wetadde mawulire Kanale Mugume I want to extend this warning to you I know you are a trained soldier but you are hiding in as a journalist you are hiding as an investigative journalist
You are the one who interviews Museveni. When the bombings in Parliamentary Avenue, Mabiri's complex over there, CPS, you were there. When they came to kill Sheikh Chirevu, you were there. Kanale Mugume, njagalo kuoninga, toro zanti, oze mbitabo biafe, elamwe namwe naba andaba wano. Njagalo akakavubuka ako, muenda ye ya kusoka ango kusia ganga, kusia gireyo kusipi kugundi kusheratoni. Yali ya kupangi sirizeyo, hapa ntiruweweva amono ugama antikofu kuwase. Ne muenda ye yali ya kusia ga. Ne Kanale Mugume ku CPS waliyo, ku Parliamentary Avenue waliyo. Okitegeera, waliwo bomu eyabadde egenda okugwa ku simanya gye babadde bagenda okuba egundi akamwesi complex nayo wabaddeyo. Waliwo bomu eyagwe nansana nayo waliyo. Ebomu ene eyakubye mini gundi bana basajja abaseseeka wabaddeyo go wasoso okubaayo. Kanale Mugume, njagala ku extending this warning to you. We are watching you. You are watching. Wabana Uganda tuku watchinga. Owo kubiri omumpembe. Omumpembe. Charles Petero Mayiga. Omumpembe Charles Peter Mayiga. Neka news media ko aka BBS Terefaina. Charles Petero Mayiga oli wali ngabuganda wa Fred we yali ajja wano nakola ki ngabuganda wa Fred kati bwe yajjanga nako exposing kati wakwata media za media zona ezo buganda CBS radio yo bujjaja wakwata BBS Terefaina Byonna wabikwata no reportinga mawulire gani ga yoseriti bahaburu wa mutabani wakaliyechezi abana bafa bafa tonna bakubako kubwerango bakolachi abana bafa bafa mu November muganya okuvayo kubwerango mu reportinga owulira omulala gwenjagalo okugamba ye radio Simba yo radio Simba Radio Simba njagala namu okuba woninga kuzino bomu mwabaddeyo bwe bagenzo kwa assassinatinga Seka mwabaddeyo mutekayo ku Facebook mwemwe namwe njagala bana Uganda mwe nabalaba video eno abalaba abagenda okulaba video eno mubategeera abantu abo nti bakolagana wamu ne Museveni okubeera nga batambuza propaganda Mwe mutambuziza propaganda, not forgetting any TV. Namwe any TV kano ka journalistika mweka na akampi kana kalinga akasajja akakongo. Nakoka aliwo. Okitegeera, sema muganda wange mbadde njagala oyongerezeeko ku Kanale Mugume. Kanale Mugume ku okubominga ku CPS yaliyo. Kanale Mugume. Okubominga enansana ezo zibagamba ezenansana yaliyo ebyennabweru yaliyo akamwesi yabaddeyo ne waseka yabaddeyo Kanale Mugume yongereza akao Kanale Mugume Kanale Mugume was recruited by Pastor Kayanja mu kintu kino abantu abamukubwa bebali abavubuka bewa Pastor Kayanja era bwe mutunulira ebintu bye mujja kwebuza lwaki Pastor Kayanja ye yamugatta nomugatta nga bebali nga ba youth leaders mu church ya Kayanja Kanale Mugume is a trained spy wadali mu media neze kisinga okunuma mu ba pastor be Uganda atenga yeyita mu lokoli ochulia nenga ongeze ongenda mugenda ko bulungi katika mpisewo akaba pastor ba pastor be Uganda bonna Kayanja pastor Kanale Mugume godfather we alina police post ku church Pastor Bujingo, alina SFCA mukuma. Ila yene COVID, omuke berebi ya bibozi vya yanyumi ya neoyo girlfriend we. Kwa yaguli lakarega ake milioni ya pili. Ila baba agamba ba doctor baba mu state house. Baba kebera. Uchulia.
tugenze kuba pastor abalala Sserwadda yomu ye alaba Museveni nga Yesu kati chengamba bana Uganda leno security alati njiisawo bana Uganda mwenna kino ekiri atabala Museveni kati kyaliko oba oli mulokole oba oli wa NRM kwanze nkakasa ezo bomu za Museveni zo yateze ziri staged by him oyinzo sanga abantu beza kubye nga babadde ba NRM kati family ezo alizigamba ki Museveni nalabye omwami muvandi mwe munnabwe katana eyafudde olw'ebiwundu bya bomu kati eyo family eriddamu okuwagira Museveni kati kyekino tikya lumbu yekyagamba nti oyinza okukola ekintu okulumya naye ate ne weesanga kwa bino byonna Museveni byakozeezi kyenjagala nsemba na Uganda amaanyi byongedde obwagazi bwa His Excellency Kyagulanyi byonna byakola kati era ensolo ku kizigo kweri byongera bwongezi bwagazi nga ye His Excellency atudde wali magere nga ye abitunuulira butunuulizi naye nga Museveni yeeyongera kwekomerera misumaali naye ng'ali mu nnaku z'enva nnyuma ndowooza ye alaba takola loosi kati kanale mugume y'omu yennyini eyajjayo tape measure ng'aba abajjaati basse Ziggy Wine Ziggy Wine omujjukira kkojja yate wamma kyogereko yate kyogereko kati if you don't be surprised ye yasooke nabweru naye ng'omuvubuka oyo mudasiri kubatte nabweru yali badde wa zebra okiwulira intero weri yali badde wa zebra naye abantu bonna abakolagana ne zebra nabagambye bateking a cover because they are looking to eliminate them most especially ng'oli musiraamu macha zebra teyali musiraamu naye kati kino ekiriwo bw'obanga waliko akakwate ne zebra ng'oli musiraamu take your cover bano bakochi mude mwenna tukimanyi waliyo ekitalya mutekinge cover katika nale migume emirimu gyakola media companies ze Uganda zonna bye zakola ku bomu zaali set era nga bakwata live buno bonna bu propagandist butamale mirundi junior bwaliwo nga buvevenga nga bokoka ebuza bannange ate ffe ba VIP naffe tetukkirizibwa mu kibuga how comes nti bonna baaliyo mu kibuga esaawe bakasuku bakasuku bonna baaliwo basaluva do bonna baaliwo baaliwo ku sini nga balaba ekigenda mu maaso ne bu video obwo obwayita nga bulaga ekintu kibwatuse nga beeyogeza eyo yonna it was the setup it was a well-rehearsed move era eno enjiri tulina okgitambuza Museveni akoze ekyamaanyi okusiga obukyayi mu bannayuganda naye naffe tetulina muddi za katengo tulina muddi za bukyayi wakati luno olutalo lwe tulimu kkojja n'abawuliriza luli lutalo wakati w'abanyigirizibwa n'akakundi akatono ennyo akabanyigiriza obenga oli wa NRM munyigirizibwa okujjako ng'oli paati w'akakundi kali ne bw'oba wa NRM naye ng'oliyo okulya ssente bino ebintu Museveni byakola batutuna interunt n'embalala ayagala zitegayo abala nnyo kwaya kirabye nti tukibuuse buli lwaki buli kimu kiri mu Buganda kati nga nzirayo ku EDF nze nchallenginga Museveni neba investigators be abo bayita abo ba spy network ye EDF wobo tugamba eri best mu Allied Democratic Republic is Allied Democratic Front eri best Congo lwaki buli okutta okuba mu Kampala Baganda basiraamu kati kyatugamba lwaki EDF teri best mukono mu Baganda lwaki siye wali sales zayo kati Muganda kyayinza okuyingira obuyeekera nga ne Museveni bwe yakwata banne be yatandika nabo abavandibwe banne bakagame balwejema bakandigo bakuteesa era yatandikira eyo waabwe mpola mpaka lwe yatuuka eruweru kati nze oyagala okuŋŋamba Omuganda abasi kirevu ave mu Buganda agende Congo yeekweke mukiraba kigatta ate bw'otugamba abatta bawa mama fina kigundu bali ba EDF nchallenginga Museveni nti abamutta bali ba EDF n'ogamba kageza abamutta ba EDF naye nga bonna Baganda n'oleeta kaweesa abamutta ba EDF naye nga nabo Baganda okiwulira n'oleeta abalala abaabatta bonna bakirumira bonna babiriga bonna ba EDF naye nga Baganda twebuuza selo yaabwe bw'aba akimanyi nga bw'aba akwata ng'enanga bwe yakoze ripooti eyamangu n'agisoma gye baamuwadde
Lwaki stelu zezo tazinonya nazi kuwa nizivao. Nazi kuwa hata nazi tuwala mkoti. Sina ziku bakuvao. But what we know, Museveni ordered for extrajudicial killings. Kuwa azanya kazanyoke. Kwa mwavoli no mtungo mkutengo manyoli na evidence. Mtuwale mkoti ya mauli le gamulabise. Gamulabise, lwaki omutta chitegeza, oline chintu chozimba. Either you want to eliminate vocal people, bolaba, ngoyisa awe vivyo, okutisa abantu, neno oronda ya abantu, ereyo security alert joko ze kunusifa, nunji nyo, nusifa muchi, simu siramu, simu ganda. Muhammad nsubu gedobozi liye cheba ando muchi, simu siramu muganda. Siramu atenga muganda. Ye korela muchi, sichi komeko, Yusufu. Yusufu muganda. Muganda, ate musiramu, kati. Alina amalobo za abamu bayagala okweliminate nga mu period yeno nenga ayagala kose akakakodyo ne tugamba bwabanga ddala ogendo okube nusfa amasasa atalina wadde kaso sisubira nti nusfa nakata asobola ne okusala enkoko omutwe n'agujjako ogenze ne drone namberi mwaba jasi bo besi bye face bo nabe bisa abatujubo 10 ogenze okuwamba nusfa omukubi amasasi oli kikakaso ti abantu nti nusfa was resisting omukazi okwatibwa abasajja abaline mmundu ezi empya era tubuuza Museveni buli gwe batagamba ADF muganda musiramu ba ADF baganda basiramu ani awa ADF mmundu bwabanga yakikakasa is ADF lwaki tanoonyereza ani awa ADF mmundu yenjagala kubuuza seko yogobaze emmotoke zabadde nnyingi abantu ababadde abangi wakumpi awo te waliwo ka police postia wakumpi awo te waliwo mtu asobola kurealizinga ADF we ingire wandu te kugamba which means inti ne Museveni basobola okuyingira mu state house ne bamalaga mukwata bwebo is that Uganda easy like that that's why I told you that state inspired comedy is state inspired extrajudicial killings ebye bibozi bye bagamba abantu nga kujja bwochimbuziza guno omulembe mubufu nnyo nti ne sky soldier ne Bobby yange yali atunda ice cream toyinza mukuza kibose ekyo kati Museveni alina ekizibu nti byonna byakola tulina abaana regime eno generation abazadde baabwe bayavuwaza either basoga banyolo banyankole nga ba Bobby yanga ba sky soldier banyolo nga abavuwaza abazadde baabwe tebasobola na kuafordinga school fees kuba abaana embeera gye balimu bavubuka bagezi nnyo olaba sky soldier nga akootinga ba Martin Luther King naye yayavuwaza abazadde baabwe tebasobola kubayinga biboozi ebyo era nga bw'okwata generation yeno kyagulanyi gyazo okusizza otuuza sky soldier n'abasajja ba NRM nga 10 n'aba reasoninga bw'oba omuwadde olulimi lwategeera n'olaba nti ye yabasinga okulisolinga kwabali abintu kati Museveni byakola byakulimba bantu tekyali kyolimba kiraba n'omwana omuto nti bino ebintu yabikola nti ADF bwebawe eri omusajja talina muntu era ebbanga lino lyonna bwe muba mubadde mumutambulirako lwaki mumukubye leero lwaki bulijjo temumukwata nti abadde atraininga abayeekera ba ADF a brain washing mwakitegeera ddi nti abadde atraininga abayeekera bwebwa mwakitegeera era era mwakitegeera ddi era bameka abali ku listi ye ba trainings mubatuwe era lwaki temwamukwatirawo lwaki byonna mubikozerwe muteze bomu muntu ata bagala tugamba sheke yabadde ne bomu mu nyumba nti bamukubye esasinga balowooza ge bomu egenda tulika bagala tugamba sheke yabadde suicide bomba nga balina omuzikiza straight away so where is the justification kakati chenjagalo kubuza lwaki yes, lwaki baganide basibye mukazi we bamusibye omulambo gwe baguganide what is the reason behind that tebagala kulaba ngeri gye bamusemu kubanga bagamba bamusebubi nnyo kati ekyo kiri bwe kiti bali bakusiba nga baagala okugulirira okyuse emboozi bakusasule okiwulira ye mukazi gwe baagala akyuse emboozi n'omutabani bw'aba waali balina omukuweeka kuba
omukazi bamutadde bakutira omuntu wo ate ne bakusasula milioni ezimeka nga ze bawa mukyala zebra ne taata wa Kirumira kati ekyo temukyebuuza bakyamukutte sente balina kye bagenda okumukola ne baagala akyuse abakolere PR aveeyo agamba ate baagala nga kiri His Excellency kye yayogera nti bano bakuttira omuntu ne babanyigiriza ate tebalaga mmwe abanyigirizibwa nti mmwe bakyamu kye mukola kikyamu nti batta abantu mu November 18th last year naye media company ne zivaayo na bano ba personality baabwe bonna bagashumba nga balaga bano be basebe bakyamu okuwagira Kyagulanyi musango lwaki mwawagira Kyagulanyi ng'ono omwana Rusty yakafa yagenda mu ddwaliro ne bamugamba tetujja kukolako gende magere wa president wo alona ba mubiru Ellen yakugambye nti ne body organizize lwabo gazetaga byonna okiraba kati Museveni alina obuzibu wa amaanyi asize obukyayi obalaba bana abavubuka oyinza okwebuuza James Mubiru bamusiba ne bamusiba mu karumu ke ng'okumala emyezi emaki ndye mu military barracks omuvubuka atalina wadde mundu atamanyi ne bwe bakuba mundu naye nga Jamiru mukulu gwe bayita omuyeekera saaba yeekera alabika naye luzira tasulayo naye ate Mubiru ne bakulaga ye bamutwala mu General Court Martial bamuleeta nga yenna bamukumi alinga omutujju that's all publicity stunt kati olaba awa zinaayogera ebintu bye baamukola mu Safe House eyo yalina ratinga bibi nnyo bibi nnyo bali abasajja oba training era temuddamu bayita bakuuma ddembe kwaba abasirikale ba Museveni deya Interahamwe balina hatred y'amaanyi ng'oggyeko eri UPDF eri gye bajjako emundu nga Muhoozi agenza okkiraba ge magye gokka ge tulina naye abo bambi tebabawa ssente era mulabye Lieutenant Colonel Mubiru leero avuddeyo ne yeekaabira bamuwa ka miliyoni kamu nyo manya abavubuka ba SF saabo Interahamwe omusaala gwe bafuna omanye embaga zaabwe ze bakola nga talina wadde kalwanka bonna bavuga basula bulungi okuli kati kye ŋŋamba bannayuganda twerwaneko bino tujja byogerako naye tukolewo ki basize obukyayi naffe tububaddize gloves zaavuddeko abantu tubaboole oba dayaspora ng'oli yeemamaaza yadduka e Uganda agamba Uganda mbi naye ng'ali wano atijja Museveni mubaboole babwe abanga birungi lwaki ali mu dayaspora ng'ate naye abeega ku banne bw'aba munnayuganda ali Uganda munnayuganda gula ebintu olabeewo omuntu alina endowooza yo wakati Museveni asize bukyayi bato oyinza kugamba mwana wa zebra lwaki watta taata we toyinza kugamba mwana wa basi lwaki yattibwa toyinza kugamba baana ba Sheikh Kigundu bawa mama Pina lwaki taata waabwe bamutta toyinza kugamba baana ba Musaata abatali ono abawona omukyala ku lusumu atali mutabani wa kulusumu omulabira ddala nga project yeri awo naye okuva bbaawe lwe yafa luli ku lusumu Muzaata twali tetubumanyi naye kati ku TV emola n'abayisima n'ogamba ono namu akyaliwo oyo omukyala omwali mumumanyi kojja nze nali mumanyi wali ewaffe bwayise nali mumanyi nze naye nga tomumanyi ku media nali simumanyi ku media toyinza kugamba baana ba Sheikh Bahiga kyekya tataata waabwe toyinza kugamba baana ba buli musiraamu gwe bazze abasiraamu be bawambye Katumba Wamala ne bagamba ono yabadde abuuka ku pick up omuntu ali ku mpinga abika abuuka atya ku pick up ya nga mugamba muyeekera gwomanyi security olaba wano ba Edmutu abatalina kasaali bajjanga ku court martial nga batambulirako military oba yakikula ki abatalina wadde kasaali gwe n'olimba abantu nti gundi nsuubuga omuvubuka yafudde oba yabadde matovu ani yabuuse ku mmotoka omutujju kati ebyo byonna ne kati ene mbozi tujigamba tugamba na bano baafande Jeno Katumba mwebereremu tumanyi muli bumuwambe mutudde ku mpiso tetujja banenya bawe mwogere ekigambo kyonna babatulisa ne eno ye Uganda gye twagala katugamba banna Uganda tetulina byakulwanyisa bo be balina emmundu naye naffe tusige ensigo eyo ey'obukyayi abantu bano tubakyawe omuntu yenna ajja na defending ebintu bino
oba blog omulaba yema maza abuza abuza bana Uganda nga abalaba banyigirizibwa mu mukyawe ochuli omuntu yenna ayimiridde mu nchuka kuba ekizibu kye tulina mbiro byonna tujja byogera naye ekizibu kivaawa twetaaga okukyusa obukulembeze bwa Uganda amangu ddala ne bwe tunaabi debating naye nga ka group ako kakyali mu kukulembeza akawamba Uganda tetulina gye tulaga Uganda yonna bagiwambye ogende nakasongola district yali mu Buganda niyo yinza okusanga tekyali baganda bawera lukumi nakasongola ogende Gomba gye bazaala His Excellency Kyagulanyi party emwe ya Gomba East eyo yo baagisalako eyo yabalaalo ogende Mubende eyo yonna Museveni yakakola eno trek gye yakola n'atambula wabula bannayuganda kibatamanya nti bana abasajja baatambula ne bakibuule ba Museveni kweyo trek ng'era basipootinga mataka gaakubba era abantu bali eyo kati balaaja nababagoba ku mataka ogenda buli district kayunga district bannayuganda njagala mbabuulira amawulire amabi n'osanga omusajja Kalangwa tetumanyi wa gye yazaalibwa naye ng'awambye Kayunga yonna ne Buyikwe nga yassaayo ne radio ye bagiyita Sauti nge transmitting mu Lunyarwanda mu Buganda ye Uganda gye tulimu Kayunga Kalangwa alina radio station evumirira struggle ngewana NRM naye nga kuliko program ziri mu Lunyarwanda yeyo Uganda gye twagala ohuya kujja tuyanze kisepo kale kale badnange njagala muulirize ebigambo ebyo okay open roof nziguddewo naye nga amasimu we mu organizing njagala omuntu akuba atuwe ku bwino olye bw'oba omanyi nti olina bwino nga teweetyatya kubanga bino tubijjemu okwetyatya ne bw'oneetyatya bajja kujja bakuyita Abdalla ne bw'oneetyatya nga weeyita mulokole bajja kujja bakutuume Abdalla bakutuume Yusufu bakutuuma ani bano abasajja bazze kutumalawo bano abasajja bajja kutumalawo mwawulidde baganda bange mwenna beŋŋambye ŋŋambye muganda wange mwanyinaze nusufa taking a cover mwanyinaze muganda wange yeekolera abasajja bakunoonya muganda wange Muhammad Nsubuga abasajja bakunoonya so kakati the floor is open njagala omuntu akuba atuwe ku information nga bw'olabye bomu zino nga bw'olabye ebintu bino Museveni bwabi fakinga njagala omuntu ateerya ntama omuntu asobola okutuwa bannanga bantu gye muli eyo muyina information nga temwerya ntama okisegera nga temwerya ntama naye gye tunaakoma okukola ky'okubeera nga tusirika gye tunaakobeera okubeera nga tusirika bannange mwe temwaliwo wana abatabulikiro baagenda okulumba abasinga temwaliwo abatabulikiro baalumba lubaavaawo ku William ne bagenda e Kampala mukadde nga kagame oyo gwe mulaba oyo pulezidenti w'e Rwanda ye yali akulira gundi eri wali ku Jinja Road kagame oyo ng'akyali e Uganda baakwata abaana b'abandi ne babatuwateeka mu asidi oyo kagame oyo kagame bino ebintu mpozi nze nfe naye wallahi bwetutuuka bwe twambala engule tujja kuimplicatinga wamu kitegeera so ekintu kino ne bw'ogamba mbunze nze ndi Joseph tebinkwatako kasita bakwata ba Abdalla kasita bakwata baani bannange mbabuulira kino tekiriiko Joseph kino tekiriiko oyinako weerabidde muganda wange wanyi sebo nkomyewo ninake neerabidde esebo halo esebo nirake neerabidde bannayuganda n'ekirala njagala mbajjukize sonyiwe mu waliwo obuntu bwe mbadde nga bwe ndabye nga tewali tubuuza ani MP wa Kampala Central ku time eno izabo Nsereko Muhammad yayogedde ayina kye yayogedde okay naye nga bino byonna tubitunuulire bannayuganda njagala tubagambe Uganda eri mu buwambe abalaalo ne sale wabe pambayo nakaseke ye walutamaguza abalalo bamuli bubi ruwero triangle yoyo nabalalo bajitwala banna Uganda mulwanirire ensi ya mwe
temukiriza ka group kabantu batono baline mundu nefe ekitala kyetusoka badizo obuchaina fe paka lazima lulibolwo Uganda eriva mbuwambe sokoja kale so kandika batisa abalala bajje batese okay. Kakati nno bannange ebigambo mubiwulidde. Ebigambo mubiwulidde. Sebo, salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Sebo, ense kuwulira. Yes, sebo, ndi bulungi, ense kuwulira. Sebo, balamusiza mwenna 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 mwenna. Sebo. Mwenna waliko abatuwuliriza. Naisha cha mukao Allah subhanahu wa ta'ala uya tuwogula mu sokera dala njagala okutwala okusa eri abo abantu bonna bonna abafiiriddwa abantu baabwe mukyala badde we Uganda mu nsi yaffe era tutwala okusaasira kw'abo abantu baabwe ennaku z'omwezi nga 18-19 omwaka oguwedde abantu abasukka 10 basaba ne banyabo njagala kutandika okubagamba nti kusookera ddala waliwo gavumenti ekintu kyekola gavumenti ya kamusaayi Museveni kyekola era ffenna tulina okuba abeegendereza nti ffenna abatali basiraamu oba basiraamu beera mu Uganda nga nsi ng'ewabula ati ye birthright yaffe ffenna ffenna nti that is a birthright nabo n'ogamba nti kyeki ekintu kyetulina in common ffenna abantu bano abaawamu ensi yaffe Museveni nabe ideas zibaweddeko kubanga byebaasuubiza bannayuganda byagwayo dda kyebakyalina kyebabasuubiza kipya nti bakola kyonna kyebalina okukola okugezaako okutuleetamu enjawukana nti abasiraamu tebasobola kubeera n'abatali basiraamu soka twebuuzeemu lwaki abantu abamu balowooza nti first lwaki abalina okutta bannayuganda banne mu Uganda because we have lived among each other for as long as Uganda has existed tukuze ennaku z'abaganda baffe tusoma nabo tubawasa bawasa bannyinaffe twefumbirwa tugenda mugamu tugenda mumalwaliro geegamu ensi yaffe terina kyebayita tetulina kyebayita religious conflict tetuzirina tuyinza okuba tulina ebintu ebiri tribal ebitwawula mu mawanga gaffe ngaera amawanga amala neera still we live among each other naye abantu bano balina ekiz ekiri systematic abantu abasinga kyebalinnya okuteekaku obwongo n'ekirungi nti era n'abantu bazze okusebalaba kusookera tanjagala kubuuza abantu bonna bonna abala bavula nti mwali muwulidde wa omuntu nga bamukutte kuba constitution yetugamba nti omuntu oyo abeera nti suspect ali proven guilty ne mwali muwulidde si yonna nti omuntu bamukutte ne bamukwatira mu buliri bwe ne bamukubira amasasi mu buliri bwe ng'abaana bwe bweyali ng'ali mu buliri kubanga seeka yatiddwa otugenda okumwengera okutandikira ku omusajja oyo yatibwa mu buliri bwe n'abaana be nga balaba mukyala we ng'alaba ekyo ekikolwa kya butemu lwaki bayanguira okutta omuntu oyo ebintu biri bibiri eyiga abakoze abakola ebintu ebyo nga balina kye bakavalinga up oba ng'ebyo kyokola incompetent muzungu kyebayita okubeera incompetent That is question number one. Question number two. Abasiraamu balina tulina ebintu bingi nnyo tubibanyika ku nnyo okuva mu myaka gya 90 obulumbaganyo bwakolebwa ku bakadde baffe ne bajja ne batutamu abantu nti tulina agenda kiyo gye tulina okukozesa okubeera nti tulina okugenda mu street ne tutta baganda baffe nti agenda kinene nnyo eri awo tetugi wabula gavumenti ya mwami Museveni kye yakola
oba kyekola enoonya gurupu y'abantu etalina bukulembeze kubanga Uganda tewali bukulembeze enoonya gurupu y'abantu eri vulnerable Wevali nyoko ja. Kakati ya basina mwanze mu vulnerable position na uchechi kula vulnerable haba kule mbeze ba fibo na haba singa ba harata tetuina chiba ita leadership eji kutaina leadership changuni okukola chi changuni uko ataki nga ekintu kino kibadde premeditated kiba government zilina zilina obusobozi obusobola okukola ebintu tezirina obudde obusobola okukola ebintu era tujja kukola ekintu omwaka okujja naye kubanga wa chaki nkijja bakuluka babadde basobola ensonga zi naye twasigaza mindset nonya network abantu benjoyinga ya gundi yo nonya network ugane kubuka buka bulungi ubere ku mustawa abantu bakugira dayo wali mindset dayo wali obaddo chi buildinga lwachi bagenzi lwachi tebanonyeza balokole lwa abalokole tebali radical lwachi tebanonyeza lwachi tebanonyeza abalokole first abalokole first balina chibaita amanyi okay balina chibaita amanyi kakati mwenu live era yenyini abazungu babadde banonya sije kutuka ye building argument yangi uche bibino birozo nyenganze mindset sibirozo bya kojja okusinzira nga bwenda kubanga ni mwenyi kavunyo ate sagalera ko sa emotion kubanga chinu mango amatu kubanga ni mu family yangi muri muna abantu ba questioning ati owa mwana wa mfulu muslimu osubira okole nebaka malupia singa wana wa chukola tichali twali ni miaka jini no kubanga chukola dilwa chimba chukola katude wali kojja nti ekintu kino baatuula ne bamanya nti bagenda kukwata obusiraamu nga bwola baffene batandika okubuggyamu emiwuula emiramu ne bajja nga batuttamu abakulembeze okutuuka olunaku olwalo nti n'abakulembeze be tulina mu paliyamenti abasiraamu b'eddiini enzikiriziganya z'obusiraamu tebalina maloboozi lwaki kubanga bayagadde nnyo ebyensi tebayagala nsi yaabwe bayagadde nnyo bino bye bayina kye bayita status quo nti saagala ekintu kye nnina kikole ki kinveeko kati mu position nti tetulina muntu ayinza kuteekawo woozi nti singa waliwo ekintu ekikwata ku basiraamu nti tulina eddoboozi eryawamu era tuddeyo ku kyobusiraamu obusiraamu ne babwawulamu ebintu bibiri ekintu nga kyawulemu ate tekirina leadership kizibu kyakubeera nti olumba kibeera disayo statement ate jjukira nti n'amerika yatu benchmarkinga nti kyangu nnyo kino kyobamastermind ne bagamba kyauza abantu ekintu ekintu ekitalina leadership ekintu nga baki benchmarkinga onfuna bulungi nnyo wewa benchmarked nti kyangu nnyo okuguza abantu ekintu kino ekyobutujju ate era ku kino ekiriweera waliwo amendments uganda baagala kugijjako ttaka uganda baagala kugijjako amaanyi gaayo kakati badde balina okumuntu banoonya ekintu ekintu ekyo nga kisobola okujja abantu ku kino ekikulu ekyokubajjako kyokubajjako ngobukulu baleetera ekirala ekyo bakisa diversion whereby you're not going to have in scenarios ezimu mujja tujja ku havinga abasiraamu agana n'abatali basiraamu newankubadde baggwanga limu kubanga jjukira oli tubaddekyebayita united opposition nga tuli united fenna oba oluwa ddiini ki oluwa ggwanga ki kati kyebaakoze baga tulina okwawulako abasiraamu kumaanyi gani agatulwanyisa okugezako okutuukiriza lwa biri kati n'ekirala waliwo amerika naye badde eflexinga mu maaso yaayo amerika eflexinga mu maaso yaayo egala kuduba china ne gundi china ne russia mu africa guno omuzannyo muwanvu nnyo kojja muwanvu kakati ate era nkuddawo wali nti kyobula nti museveni yazze n'amensioninga adf ne adf omukulembeze waayo yemulina siwe kuli jamiro mukulu kakati webanga yemulina singa amerika teyagamba nti awali ice wonna ice manyiriza next state esobola okugendawo neyingirira mu nsi eyo museveni tayagala amerika kujja uganda singa amensioninga akonfaminga
nti izina mixtape ya chikoze kitegeza nti amerika nisumu kuja ule wachiteka ku edif kitegeza nti is an internal conflict kade mwako kade mindset kubanga basoka ne bakola islam basoka ne bogera islamic state ulira ne babagamba islamic state ku website yayo tena bakuchogera bigendirirwa ki islamic state nebe ina ku Uganda balina motives chi ku Uganda kubanga chintu chiro chiberawo tusoka tunonya motive what is the motive eyabantu okukola kibakoze omusajja ono asse mukyala we giving a case study nti omukyala jono iyasse yasse mukyala we amukutte polisi amukutte n'akaso ng'ava kufumita mukazi we naye olwokuba bamukutte nakutte bajja kumutta balina okumanya kiki ekyaviiriddeko kati tudde wali era ku argument egyo yankugamba nti Museveni tasobola kukonfaminga newankubadde olugambo lugamba bamugamba ayogera islamic kubanga wayogera islamic state amerika eyingira mu Uganda kubanga we gamenti amerika yafulumiza baagala kukasha ni China mochi mu Uganda kati bayina okunonya decoy bayina okunonya kintu kyokosanga decoy nti tukuriyetinge Museveni kana ayina okuteekawo ekintu ekino okukuriyetingirwa abantu okukkiriza nti omanyi abasiraamu bano kyangu nnyo abantu okubakkirizisa nti abasiraamu beyakikoze kubanga babadde bawulira ebbanga lyonna okuva mu 2011 nti abasiraamu badde betuyisa nenzi kujja nze nawe tumanyi tetuyinza kutta baganda bafe tukubadde tulivinga nabo twabawasa tubeera nabo era eddiini gye tupracticinga ddiini ya mirembe zinna abantu bannyo bali mu famire yange nga sibasiraamu maama wange teyali musiraamu bakkojja bange sibasiraamu kati lwaki Museveni alina okunzikirizisa naye ng'ate mmanyi nti baabikolanga baagoba abantu mu butale nga bali mu kulwana n'obute tebaateekanga bomu mu butale ne bakyayisa aba it is the same tricks that have been used over and over again baagobanga abantu mu butale nga bagenda mu butale ne batulisizaamu bomu abantu batandika okutalaba akantu kano laba senario eno mindset Museveni bwe yagenda eruwero abantu ne bamugaana Museveni n'ajja ne trick nga ajja ekiro essaawa emu nga mulya maama ne taata batudde awo n'abaana ng'asooka Museveni n'ajja n'abasirikale be ne bareepinga maama wo in front of mu abaana ne taata ne bakuba taata amasasi in front of nga bwe bakoze seeko ono okitegeera then kati mwe the following day ne bajja ne babagamba mulaba abasajja bobote bazze ne babakola ki ne bakola ebintu bino therefore mujje tugende tulwanyisa abasajja bano mindset osobola okusigala tosobola kusigala lwaki kubanga basooka ne bakukyayisa ekintu kubanga kibakukyayisa kati bakuyetinze kibayita panic mu population okay babano omuntu yenna ng'ali fearful kati nga ku bantu bewaffe nti ate omuntu alese fia gwekwatako okumuprotecting era wali muhozi project yawo nti muhozi project newankubadde teri popular balina okugiguza abantu nga bajje baguziza ku kintu Museveni kaadi gy'abadde atambuza ya security ebbanga lyonna you create instability muhozi coming as a strong man create stability the same people creating the instability are the one claiming to create stability kati abantu olwedi muhozi oba baguziza project muhozi yasobola okutukuuma babadde abantu batukuba kubayaze n'aleeta sanity back into the country muhozi is a savior is the messiah he is a savior ninga savior ati ye sitani ati yazze ng'omununuzi okitegeera omuzannyo muwanvu nnyonnyo kojja abantu balina okutuna abantu balina okumanya ekintu kakati nti mosi mindset nga bwe wakoze risk assessment yo nungi waliwo ffe kye tuyita mu safeguarding kati safeguarding measure ki gye tukoze bannayuganda obakasukira tulina omuzinyi mu ddiiro amazina gaamuggwako naye waliwo abazinyi abapya abaliwo afazaali atomera akuba engoma biti n'ekyokuli n'asigala ng'azina byazina omuzinyi omupya naye nga byazina tebitambulira ku biti kati ono omuzinyi omukadde yatomera abana abakuba engoma yatomera abakuba engoma mindset ogenda n'okakasuka obugambo ebigambo bye owaayo ogambye otya
bana abazinya abali kuba Museveni amazina gaba babesije kibalina okukola balina kutomera bakuba ngoma boba kuba ngoma kitegeza nti oli abadazi nanga bamu mu mpianga azina bulungi kusinga batyo gabata chatambulira ku bii Chovola wanga chagula nyasiri senga tayagala kunyega twabadde bantu tumusika eriyo twabadde ina kusirika atia kubanga chagula nyine ali mu mix eno chagula nyi iching opponent atia chagula nyi first of and foremost ali mu miyaka egisinga mu abantu abatu chagula nyi ayagalwa abantu chagula nyi tali part of the status quo. He represents what they call hope in the population. Ati chagula maina mukudikimu. They have to discredit him by saying he cannot protect you and your property, your lives and property. He doesn't have the mandate. He doesn't have the muscle to do it. Umuntu ina muscle but they groomed all along but na Uganda is Muhoozi. What you take it then? And now the plan is you, what you do is you tie whatever is happening and tie to the new Oching opponent into you have been actually in support of this or imuntu awagira era a financing kuba abadde banonye banga nyonna cha eka mu mix niyo okuba kyagulanyi yakulira ku street ya zezamu somesa natanda genda mbili vya tugamba simaite ya soma chichicho yogera ku argument ya Mathias Mpuuga yagambye minister wa security na amugamba nti look here ADF eno eteko okubeera n'ensonga lwaki e attacking Uganda kena kugambi the motive then, that is what I told you then ulira we muba muzene mutugamba kajezi ADF chigundu ADF katumba wamala ADF bomu zino ADF kati mufunye no musajja okitegera lwaki temwogera na ADF nga mwasobola okwogera ne koni lwaki ADF ono temwogera naye omanyi minister bwe yazzeemu nti we don't talk with thugs ekintu ekyo kitu kati ekintu ekyo kati gwe mindset gwe how do you weigh Mathias Mpuuga's argument abagamba why don't you talk kwabo kye yabuziza kimuwezi yamugambye nti okimanyi nti oli mutujju we namugamba nti sali mutujju naligulira namugagulira olulu wananani watabantu titwatta abantu namugamba define wetuba tu defining ngo mutujju tumu defining nga kuki it's just the wording nga kujja bono ngamba bonongama nti tula wansi nomula nangama nti nkusaba kutula wansi it's the same thing but it's only the interpretation is what justifies what I'm saying what I tell you now ngabwe nkugamba nti motive ADF tell you ADF you went and talked to Kony you claim Kony was there and you don't talk to thugs if you don't talk to thugs then what option do you have left where are these thugs kubanga you deter before it happens they cannot deter because they cannot deter themselves but they keep on making the mistakes kati tubera kuchagu ni incident yeriwo when you study koja that footage ngabwe nkugambye wali ntite wali kwanga munsiyona wano bungereza wabadde obulumbagani the nebako nebateka u mu Liverpool wabadde omusajja yetulisiza ya Liverpool gundi eyo jemba aha nebasiba ukitwala obuddo kwekizamini nga explosives kino kuwa munsi iki ebintu bino bitwala obudde it takes time there is no way omuntu weyekuba nti bamuyita abasa idente kadi ene egwe bali ndi emuyoka kizibu n'okumanya wabaddasula bwo manyi wabaddasula kitegeza obadde omumanyi ekitegeza obadde omugoberera kitegeza obadde omanyi ebimukwatako era bwo wamanyi ebimukwatako n'okola ki there are so many questions that we have to ask the state and the state cannot provide those questions cannot provide those answers okay implication chi ku jechire Museveni jechire like ro kumuletera towards the international community Museveni survives on divisions for as long as he can legitimize whatever he's doing through whatever means possible he's a dictator that will use the legal means to do something illegal kubanga yachisome echo you have to divide
We are pieces on a chessboard. If Fenanga will pull up and to the chess, what Museveni does, he separates the bishops from the knights to attack the queen. Mm. That is how we are being played. We are played on tribal lines. We are now being played on religious lines. Nekati, mindset, choyagala okunga mati Amerika eno tesobola kera kumachane igamba. Look here. They need a reason. America basobola okuja Uganda if they want to, but because America is benefiting. But benefiting. It's not that. It's how they looked at America coming to Uganda will be like you and your son. No. To compete for a girl. No. Chemba dengamba. Olaba bomu we yawa yawa kidea okumpi ne CPS hao. Bangambi beriji ya mba seri hao okumpi hao. Kaka. Ni Holland. Kakati. Abantu hao. Can we hope nti. Na mba genda kubayi inga chine cha Museveni chiyare sembu yabade vya chisawo, because that big explosion toso wala jiku watano jiteka mchisawo. Uyakala kunga mama indiset ne international community embassy zizo nazo na zige na kubayi inga kulaizi za Museveni zino. It's funny, Koja, thank you for this question, but it's funny how diplomacy works. Diplomacy doesn't work how most people think. The ordinary mind thinks. Mm. Diplomacy will be you accepting something even if you don't agree with it, for the sake of things to go forward. Diplomacy works differently. In a protocol, nyingi mwe ino kuyita, inebi ntwebi munga, as much as it's not agreeable to so many people, but it has to be done. Just like the scenario we're having in America, government in America wants to fish out. Wafurumiza kupo, I'll give it to you. Wafurumiza chuan, by now, they want to get rid of Russia and China. Interference in Africa, and one of the biggest beneficiaries and the biggest partner of China in Africa happens to be Museveni, who happens to be one of the oldest leaders in Africa, who is holding HHU Great Lakes region. Now it's very volatile. Sudan is having a war, Ethiopia is having a war, there is a war in DRC Congo. So there is a lot of players involved in these things. But they need a reason to keep on supporting this man. It's a two-way thing. Museveni has a cake. He wants to eat his cake. But yes, again, they are in a succession. Because of diplomacy, internal conflicts in Uganda, which is called DADF. If it's IS, then it can come in here. Museveni cannot mention IS as much been mentioned. It means he confirms, it means they will disarm him. They will come in, they will take over. And he cannot afford that because he doesn't trust them. Kati mindset ngo windinga. Chichisho olekera muna Uganda no Muslim. Especially Muslim. Njagala wano yogerenga go Muslim mindset, because we are the victims. Edini yafe tetukirizisa muntu kubera anti asobola okulumya munne. Nti abantu batukufuga oba abantu abatu wamba balina ebigendererwa byabwe. Wabula ffe tufuuka nga kiwulaba ng'ekyokulwanyisa, tufuuka nga kibayita peaceful chess board, we tuli nti bajja kutuzannyisa n'okutubuzaabuza okutukkirizisa ebintu ebimu ebitaliiwo. Muganda wange yenna w'oli awuliriza live ya Kojeno, oba oli Butambala, oba oli Masaka, oba oli Rukungiri, there is nothing chetwagala mu nsi yaffe ng'ensi yaffe ate ensi tesobola kukolebwa nga tewali bantu. Obusiraamu tebulina any motive. Eno message esemba yegenda bakulu abasiraamu bonna bwe baba bawuliza live eno, muyitiridde nnyo okwagala ebintu by'edduniya, muyitiridde nnyo okwagala edduniya. Eno message era sitiro egenda mubakulembeze nja kiweereza Muhammad Nsereko, one of the biggest legislators wetuyina, a leader in making, I hope, in my belief, Muhammad Nsereko do the most inevitable thing.
when oyino kwaula ebigambo bino ne tubyawula ku dini abantu ne badimu akubuza kuzizibwa nti dini y'obusiraamu ewagira ebikolwa ebyobukuta tetuwagira ngako tetuyimirira nakyo tetukirowoozaako si kintu kyaffe abakulembeze ba mu Uganda Muslim Supreme Council mukole ekiri inevitable because history will judge you Tuyanzanya. Temu expecting America okuvayo. Temu expecting Bungereza okuvayo. Museveni yabadde atukuba ku street yao. Na atubunga atukuba. Just a few days ago Museveni yabadde ne nani? Na ambasada wa Bungereza e Uganda. Aliku simu gamba nti halo.